sasa ntujja abana ba ghetto bonna akuchona mabuli dogo yali akwatendance ayimba ekyali kwatandanse kuba ndongo bameni badogo basoja mkulu wa faji nditwa jate sale ku malobozi sale ku malobozi akokubiri kateka yo DJ Romi kometu kalapi kawate kayimba ki kame baka itabatya nakona akakola ne Fangon Boss nyimba muina nyingi nyimba za nane chiba baka ita wewe bakakubira bawe bakubaziji naye Scopion wewe Scopion gwe Fangon Boss akwadde nyimba nyingi tuchogereko nayo nsonga nkulu zikyalira nyingi zijja gwe njawulo ebadde ki Scopion kama wamanyi abasajja nga bayagala ennyimba awo kama wamanyi tebaliza mukama ne Fangon Boss munaye abantu muntu asiima busiimi nagamba dogo ono kamuwe kino manoli ye manager ye producer ye muyimbi nze muyimbi byonna ekyo manya byonna alien tugenze kuko kusatu ko kubye akokusatu bakayise bati akano Scope Empire Canada Empire Cheno oyo kyo manya katoyo muto wange nakola naye collab abereyo Rwanda yanda abana mwana muto wange nkwagala nnyo nga kamuwe akayimbe ngejali omunyarwanda ate muvandimwe naye akatoyirwa muta Kevenali straight from Kigali tugenda mu Scope Empire tugende kukadako nyimba Scopion aziweza kanabuzo kugambya abasajja ambateeka ko kano bakayise batya akona kakola ne Fefe Pussy sema manya Pussy ati mana Pussy bakayise batya kano banji akuno onyago wa munonya yampayo ne ku sente okuyimba nawe kyamubanja Scopion totumuka speed omusajja akwone ne sente okuyimbako naawe yampayo ne ku bochi so Fefe nkyakubanja mwana balance wa mumpa tano wanteekako buteesi wankubisa bu plane dozo omuntu wakola nawe oluyimba video gaba mateeka alina okujja waliwo omuntu akola oluyimba naye omuntu natajja kukifaananyi nibye natajja kukola kifaananyi sikirabangako ekyo osaaga omwana akikola n'okubula shooting agamba mwana kati Fefe enyini ate ndio sinakugamba nzija yazukusewa bamukubye mu tooti ngatoje muziza we zuko ojokole so yemere yo akala kaibo ila wakala kaiba ko Romi ko mkaruke kapya so atono kayimbye mu yani Kevenali straight from Kigali mwana yali yo nowe Kigali jango obuze ku bantu deyo yali nyenyonyi na sezo zayo akayimba ko we Kigali abuze ku bantu kali bakayise batya bakaita dudu bakuyisani Zebampita Kevin from Scopion Ganga. Abantu babuze ko mu rulimi rwamwe rulio rw'Ikinyarwanda. Abanyarwanda mwese ndabasuje kabisa mfitanye ngo na Scopion Saba bayita dudu iri ku YouTube hano Star TV nobody say. Umva ndumva. Barambabaje. Sorry. Utambude. Abantu bagambe kwa Star TV kati kwendi abe Rwanda ndi ku Star TV mubereko temuvako abantu bose mu Rwanda ndi kuri televiziyo bayita Star TV muyirebe ni muveho kabisa bagambe rujja mulabo wano muletera ekikyalo kuva Rwanda wali abasilamu abawala abasilamu Rwanda we bali ndeta aki okuve aki enango oli munyarwanda ngolaba rujja balina na wano balina aina aganda umunyarwanda buli aki yonna mulaba nga munyarwanda rujja wuno wali ambade mani yo cyawala igikobwa cyose kimeze fresh kabisa mu Rwanda Kigali no mukoboyi kabisa rujja nukumutamo so tuba abantu tuba wande anti Fangon ni Scopion Ganga kati ntwala yobwa ne cyangu nyo ebyana mbwa abana bye bitiri bita je biri bose babanja
Funamu kyaja ati. Mu Banyarwanda. Tofaayo. Atenga byaddala. So we wali kuyima blood. Kali ndoza tulaga video eyo nga tuteekateeka okufuna amasimu wano tubajjeko engalo bana Uganda. Scopion video y'empya. Tudizeyo video eyo abantu eri empya nga bagirabako pulo sound mujeyo eno gyayimba n'omukulu ono Dudu Dudu alabika wano ali muto mwakwatira Rwanda mwakwatira Kampala. Nali nkyasoma nasooka osomera wano Uganda nga naye nga mbeera Rwanda naye nga njagala oluyimba lwono Fefe Busi baluyita bangi bade ndabanga nasooka okwagala noyiwako buyekibityo kati batekewo vidiyo empya tugyogereko ku mulamu ogwokola tugiraga abantu mukuba n'amasimu Omumpya balugera ntamanya wakoma naye olugera balugera terwakola babalinamu amagezi tukozesa mitwe abatwalana kuwampole mindiro kuba n'okuloga tafogagawaza musamize sibuli akuwa amagezi nti gakozese ne mubasiri wali era bakaddi wakati mwe batalina byakola ngamba mabaluma enjala inayo omulimu diruya kusomba bucupa n'okundopera bampa ebitatugasa tetubiwa makulu webiba n'eritono tetubiwa magulu ebitatugasa. Kayima kabi. Halo Bafango Soja. Halo kabajje wano. Afango Soja ku simu eri wa Guno tumusamunana nya anamunya 555. Sebo. Afutu Soja temukuba. Yogera si. Halo Kwajisewa. Nga ochamusenyo. Kweninga uli. Ada tuuliriza tena. Halo. Sebo. Sorry Juana tuwe site. No ebe brand new Juani. Mama rapu pa. Bwe isya mwana tango nkobere mukali akayimba pole kitaba kisobera tabakakubye mwana. Kibanda tene simbe na okansala. Ero sepiri. Bagamengo bakuli erisengo naze mfunga politics nze yansobera nga betulonda mutwerabira politics ove kudulira nga tukulonze bitete mukola babalonzi ffe kyetwagala mbu development demokolasi mweba MPs mwe kyembasaba to remember us in the parliament. Sawa. Ali kusimelo. Halo. Sebo. Oyogera kore Diken. Halo. Tukulira Sebo. Oyogera ne Diken oli wano Sanji. Nsanji. Wewe wali kulaba Scopion akola bulungi nnyo. Wewe wali nyo oyo Scopion akola bulungi nnyo baba. Jambo safande ana bidita mara wa. Wewe wali nyo Sebo. Yaibo chakabita wange mwana respect. Akilo bia ya fande. Akilo bia yojo kuna. Big up on yourself. Hello. Sebo. Yo. Jebali. Kali jebali. Yaman. Ne mwana. Oze chamanyi okusula music wega. Ogamba cha? Oze chamanyi okusula music wega. Okusitula okusuula sitegera kyotegeeza. Ebintu by'omuyimba bitegeera nyimba tezitegereka bitongo kuchanga. Lujja tuwa omulala oyo tamanyi kyayo tetumutegeera oba ogamba kubawe tujja wano nga bakuba amasimu bonna basima kye tukola gatate. Halo toli kiria Sebo. Halo. Hello.
Hello. Hey, tukuulira. Tuweka sound getufuna wano ku muzindalo. Yes, sir. Akayimba kalungi kalungi. Kayimba kalungi. Gwani sema. Wale kusima mzee wange. Wale kusima papa. Agende maso. Agende maso nyimba zituzulira. Nemikubi ndaba nyimba kitambula bulungi. Kale. Kusima mzee wange blessings hizo kazoka. Kale. Tuwe endala bbiri lujja tulabe ekikiddako. Ali ku simu elo. Hello? Sebo. Hello. Sebo tukuulira. Tukuulira sebo. Ujebale. Nawe jebale. Kayo mundawo munene utawo. Wanje? Tindawo wamanyi huyo mulaba. Wamaanyi. Hello. Hello, ali ku simu. Sebo. Mukujja. Wanje sebo. Ngani ku Scopion. Nze mukulu MC Spider mwagala nnyo. Respect my brother. Si ono we mukono. Era gamba kibanda mutumidde mwagala nnyo alien skin. Champion. Oliwakali nnyo my brother. Esatu ena etaano kyakali mutaano wange. Kale. Musalamu tuwe ebbiri tulabe ekiddako. Hello? Tebakomyewo bano abaali abateebaka wano abato. Abaana batalateebaka. Hello? Ono omulangira goloba Fred okulwana eruzira. Yes, mulangira abaana bakyatunula. Abaana munna engeri gy'eruli nti leero weekend nabo bagambye natugira tubeerawo okwo. Ensebo. Amina, tuli Scopion Saba. Mwana kyakoze kyakabi nnyo kijja kukola ekyo. Omulangira taata w'abaana Big up. ddala taata gwe nkuteekamu n'ekitiibwa omulangira. Taata w'abaana. Yebale nnyo bagendera yongeremu. Amina. Zizokka taata w'abaana. Kale mulangira. Hello? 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 Abamu baba kiji. Hello? Kale sebo gye baliko sebo. Nze kasima ndi kasangati wange. Oli kasangati. Esebo. Tuli ne Scopion Saba. Ndimu olita musaada ali kikuba. Ali kikuba. Omusaada ali kikuba Oba omugwenyi. kibaba okoba kibaba. Omusaada omugwenyi. Kale baba. Oyinayo omusaada owundi ali kuba esimu. Zina ndabakunda cyane cyane. Obenda ino. Asembayo kangulumira. Bugerere kayunga. Bakuba omuziki gwa ddala naye politikisi bakendeezeeko omuziki gwego. Naye politikisi ajja kutola omuziki gwaffe. Ate nga nono yesimbyewo kuba kansala. Ati okwesimba osikuli naye okolagana kyekisinga. Nesebo. Alaali kibanda. Ndowooza ye bw'atyo bw'atambula. Abasigadde obatadde. Bakyakuba naye baganda bange obudde. Kasa mulabyeko mwabakyakuba kandabe oba nange wanayitamu. Sebo. Nze ate wano biralamu. Badde manyi. Sebo. Hello?
kandabe obe oli mugezesa hello sebo Nampita Habian boy wane ndeje Habian boy neze ngale bita Mr. Scopion tulamukiza nnyo kyakola kikwatayo yanza nnyo tata w'abaana ne yanzega abaana b'endejje mwenna mbaagala nnyo kale fatubatadde mbadde ngezesa wano naye kyekyo kiina kubeera eyo kyoba naye weereze olololo bakusinzeeko tata w'abaana mani bweba yo mani tuli bakambwe DJ Dabo bonga ku bantu tudduke tuwe short ya DJ Romiko atubongeko tulabe muwe singa awo asibule ku bantu tukomewo eno Saba na asibule tudduke fenna DJ ndozo jimuwade mu kamera wali seba abantu obagamba ki era weekend bakufunira wa